Yes, ate matu embeera yeyongedde okwata wansi ne waggulu saidi za wali mu ggwanga erya Congo oluvannyuma ate olw'abakulu abeeyo okuvaayo ne bawanika ebipande ebiragira ddala nti mwatu General Yoweri Kaguta Museveni n'omukulu amanyiddwa nga Paul Kagame ate be bakuliddemu olukwe olw'okuba nga batulugunya bannansi saidi eyo era nga kigambibwa okuba nti abayekera ba M23 balimu omukono gwa Kagame n'omukulu oti buhabura era kyovola abanti abantu 10,000 beyuye ku street saidi za wali ECongo mu Goma eyogezaako okubanga atemwa tubekalakasa bagamba abo bajeyo amaje gaabwe besonyiwe ensalosalo zaabwe olw'ebyo bye bakoze aba bannaCongo era mu mbeera eyo abantu bano balaze obusungu nga bawanika ebipande waggulu nga balagira ddala ekitali kituufu saidi zeeyo era nga bo tebeekwasa wa Kenya oba wa Tanzania oba owe Burundi naye nga beekwasa omu ati buhabulwa n'omukulu amanyiddwa nga Paul Kagame okubanga ate mwatu bagezaako okusaba bekikwatako United Nations ate n'abantu abalala okuvaayo babayambe bagobe ekibambulira mu nsi yaabwe wali mu Congo era okusinziira ku peji ez'enjawulo omuli The Mighty Family abavudde ne bapostinga the pictures Museveni government want citizens and the world to see. We shall show them to the world. This is Congo, where dictator Museveni and his fellow dictator Kagame have staged wars to steal resources and also make them refugees for them to get funds from the international community. Lozo uli densonge yo, tiate mwatu okusinzira ku Mighty Family. Bina ifananyi atembo media ya Uganda, inza obutabira gamu ntu yena. Ingate esawa zino biebi trending ku social media oluvannyuma lw'okuba nti bano bastagingayo entalo olubatere bafune obuyambi mu international community ng'abantu bano babafudde aba refugee oba ababundabunda naddala mu nsi nga Uganda ne Rwanda. Updates tuba tuzikutusako wano ku mukutu ogwa PROJOURN media. Tulinze tulabe ate mwatu ebinaaba biddiridde likinga, commentinga, era subscribing.